sikyalina kikola kyo, sikyalina kyentya. Okitegeera? Sinaba kubaaniriza oba nzire mumbaanirize, nsanyusa okubalaba. Maama Sara Dokita Nkonge, maama Sara Kabenge, abakulu mwenna mwenna buli omu mu kiti kye, nsanyusa okubalaba. Mwebale kujja, mwebale nnyo okujja buli lwe mbayita ne mukolaki. Leero nakubye bukubi ssimu. Omanyi kyekitegeeza? Okubira omuntu ssimu ne mugamba nti nyinawo wano omukolo, abamu nabakubidde lwaleero ne mujja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Musooke muntegeere, njoke njogere ebirala. Ono ye first born ono. Ono ye Shakira. Tonsinga buwangu. Ono yuno yaddako. Ingini ya Seka Uzaifa. Ono yaddako lwakuba munene. Kozi wasome bice eby'oluzungu zebinkaluzi. Mukiwulidde? Administrator Stana Medical Center. Nze CEO. Ono ye director. Mbadde nkyabanjulira. Kaumaliwa. Ono naddako ono Kauma Katongole. Yaddako ono omunene ono niko. Omugole ow'embaga gwe mwajja. Salima aliwa. Salima wuno Mama Sappe. Ono ye asoma bice. Bagenda mmutikkira omwezi ogujja. Twayitidde awo wano babadde batugamba tuleke kutawaanya abaana ate agenda kubeera musawo ate omusomesa simanyi eby ebisolo, simanyi omusomesa ebyebulunzi, simanyi ebyaki. Asome kyagenda okola. Then Abdurahman ono yadda kwoyo. Osoma biki, osomera wa? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zero asa Abdurahman. Senior 3, Chibuli SS. Nange somera busawo. Ate otususeeko. Owa senior 3 waba asoma busawo. Somalia kwasaganya nsigo byoleze webityo kyebagala okubeera expert yaine ensigo kuba mungale zekitiibwa omusawo alabise. Mbamazeeyo nakwanjugulo namwanjudde kakati Ashraf oliwa. Ashraf ono ye mukulu wa bano bonna mu buli kimu, naye nga mukulu wange gwe nzirako ya muzaala, naye ye mukulu waabwe. Omulala taliiwo bamwita Aisha, yagenze bweru kukola bweru bwe tubaddewo nga nkuza bano abaana. Mama Zai, nawe nsaba oyimirire bakulabe, obatwolereko kusalaamu n'omukyalo oyo bwe tukuzizza abaana. Nawe Mama Tifa, oba oli dawa. Baba Nasaza, nawe yimirire oyimire ku bantu jjangu. Munatusonyiwa bannange kuba leero lwaffe. So buli omu bw'ogenda okwogera kyakoze tosobola kumalayo, ne wabeerawo abantu nga tosobola muyisaako maaso. Mukiwulira bakwano, olunaku olwaleero nze ngenda kwebaza bwebaza Katonda nti ayi Katonda wange weebale, kubanga nze nava mu kyalo. Dokita Nkongo okimanyi ekyo, Maama Sara Kabenge okimanyi, temwakimanyako nti nyina abaana mukaaga,
temwakimanyi negeno kayanja teyakimanyako nga ntyo kyogera kubanga nali nyina emyaka abiri mu ekyo abiri mu etaano gwali wano nyina emyaka emeka olina abaana bameka emyaka gya abiri mu etaano olina abaana bameka nze nali nyina abaana mukaaga munkubireko mu ngalo kyonna kyekyo ekimpe mukama agimpa bane muddemu okubeegala ekyo ekintu kinene ekintu ekyo nkyogedde nti omuntu bw'obeera nekyoyagala mu nsi okikolerera katonda n'akikutuusaako okitegeera nze saalowoozaako nti omwana wange asobola okusoma ne bamutikkira ediguli ng'eno obanga eyaniifu obanga eyoono seruko baazi batikkira naye nakikolera nga nkyagala tisooka omanye ekyoyagala kati abudu agambe ayagala kubeera simanya byansigo bikibiki busawo wa byansigo agenda kibeera kubanga ategedde mangu kyakola ki kyayagala n'abaana abali wano tandika omanye ekyoyagala nga bukyali muleke kwonoona budde n'abazadde abali wano twogere n'abaana tunuulira omwana wokyayagala oleke mmuteeka mu bintu by'ataasobole kubanga gweoyagala omwana asome simanya yagala asome rediyo ngisimanya bikyo olusoku munatusonyiwa naye tusobola olwogera taata wange yamuteekamu emitwalo gye nga ng'abiri mpaka wenakoma so neebaza mukama katonda nti ansobozesezza ku bye namusaba atlist kubanga nze katonda simusabangako oba nti ngenda kubeera wakabi oba kukula nnyonyi naye omwana wange waaba asomye n'atuuka ku kino olwaleero ndi mukwebaza nammwe abaze wano okola ki